Abakulembeze n'abatuuze mu ggombolola y'eibarre e Bushenyi bakutte omukulembeze w'ettendekero erimu nga bamutebeeza okubba embuzi mukaaga ezamuliraanwa we. Akwatiddwa empika Vincent agambibwa okuba nannyini w'ettendekero lya Oxford Vocation College eriyigiriza okuvuga emmotoka mu ibarre. Abasoma b'okwiba amatungo g'abantu nyekiro mbere ekyokutangaaza ijobeeri twakwata omuntu obubakweta mpigika kandi tuteekateeka ngu orudayirekita w'isomo lya Oxford. Ssentebe w'eggombolola eno Mbagiroha Emmanuel ategeezezza nti oluvannyuma lw'okukizuula nti obubbi bw'ebisolo obususse mu kitundu kyabwe kwe kwekolamu omulimu n'abatuuze ne bakola omuyiggo omwe bakwatidde empigika. Nannyini mbuzi ezibadde zibbiddwa Muganzi Silver annyonnyodde engeri gy'azaabonaabonamu n'ababbi buli kiro kwe kusalawo okwatagana n'abatuuze bakola omuyiggo. Agezaho bamakisa twagezaho okuta omuhiigo unfortunately twashanga kandi zituyirwe omubaliraanwa bangi mulwana wange mpigika. Oluvannyuma lw'okukwatibwa mpigika atwaliddwa ku poliisi ekitabiina abalala bagambibwa okuba nti bazze babbibwako ebisolo byabwe. Baza kutandikirisaka bampingayo yaza Kashenyi bampingayo atagire omugombolola yiitwa ncoreka ngu ekibayi mbampingire nikyekyo mbwe nitwa twakweteekateeka kugira ngu twabasa kuncoloza mu ebintu tumpinge niraza okukorera handi ningaza kukora. Mu mbeera y'emu poliisi y'ekiwatula erika abavubuka bana beekutte ng'ebatebeeza okuba ababbi n'okukozesa ebiragalalagala. Bano basangiddwa n'ebimu ku bintu ebibbe okuli amasepiti, keesi z'engoye bbiri kozesa n'ebikozesebwa mu kumenya amayumba g'abantu. Bano okukwatibwa kidiridde abatuuze okutegeeza poliisi nga bwe waliwo ennyumba eri mu kitundu kyabwe ng'ebeeramu abavubuka abanywi b'enjaga nga poliisi we yakoze omuyiggo kwe kubasanga. Then enjaga yavuddewo gye babasanze nayo. Kati ate kijja kitya nga tomanyi ng'enjaga babasanze nayo? Bwe babuuziddwa emize gino beeganya ebibogerwako kyokka omukubonakiriza okubeera omubbi n'ategeeza nti ebyo byonna byabeera bbye afunayo olunaku mu wiiki n'abitembeeya. Lwaki wabibbye? Bitembeeya. Obitembeeya? Bitembeeya. Nkaterega Simon Peter. Poliisi y'ekiwatule wano emumanyi. Tuzze tumukwata emisango egy'enjawulo. Aye ng'ekisinga gya bubbi. Era abadde wiki emu emabega abadde yakava mu kkomera eruzira. Beni Muhozi, Nina Muddu Shamira, bye bakusakidde eggudi lye lino okulaba Bukedde TV1.